Mugamba mutya mu mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire juyisi oyo. Juyisi tumukubye naye tugaseemu kye bayita ekinzaali. Ekinzaali kyekyo abasinga ndowooza mukimanyi. Kinzaali ekiyitibwa turmeric, turmeric bwe kiyitibwa. Kinzaali ekyo nno ddagala nnyo naddala ng'obadde okikubidde mu juyisi nga bw'olabye nga bw'ogenda okulaba. Kati ekinzaali kino bw'oba ogenda kukikubira mu juyisi naddala ng'obadde olina omulwadde ng'atawaanyizibwa ssukaali, n'oyo ng'olina omuntu wo ng'anywa nnyo omwenge, nga akozesa nnyo omwenge, kikulu nnyo obeere ng'omukubira juyisi. Mu juyisi oyo muteeremu ekinzaali ekyo, kifune bw'otyo nga bw'olaba, kiba kifaanana ng'entangawuuzi naye bw'okimenyamu kiba kya yellow munda nga bw'obiraba. Bibyo omaze obbiwaata era bw'okiwaata kikulemera ku ngalo, kkala eyo ekwatira ku ngalo. Kati bw'okifuna bulungi, funa ebirala by'ogenda okukubamu juyisi. Kati ng'omwo mulimu obutunda, ne mubaamu ne kkaloti, ne mubaamu n'akatangawuuzi wamu n'ekinzaali ekyo oba tukiyite ekinza ekitangawuuzi naye kiyitibwa kinzaali ekiganda, ekiyitibwa ekinzaali ekiganda. Beera ng'osalaasala butonotono nga bw'olabye obuteeke mu blender, beera ng'okuba juyisi oyo ng'otaddemu ekinzaali ekyo. Toteekamu kingi, kisinziira kale bungi bwa juyisi naye ekikulu kya byonna tuba tukyetaagamu naddala omulwadde oyo owa ssukaali. Bw'okimukubira bw'otyo aba agenda kifunamu bulungi nnyo omugaso. Nga bwe nabagamba ewaka nninawo mukadde wange alina obulwadde bwa ssukaali. Buli lunaku aba ateekeddwa okufuna ku ekyo ky'anywa ekiyamba ku ssukaali oyo. Kati ky'oba olaba ng'olwaleero mukubidde ku juyisi oyo naye juyisi ne nteekamu ekinzaali ekyo kye bayita ekinzaali ekiganda nkitaddemu olw'ensonga nti kikulu nnyo ku ssukaali. Ekirala abalwadde ba ssukaali abo bafuna obuzibu bungi, bw'afuna ebbwa teriwona, kale limusumbuwa okuwona. Ekirala amaaso gamanyi okufunako ekifu n'abeera nga talaba bulungi. Naye bw'okuba juyisi ono, kuba juyisi ng'oteekamu ebyo ebigenda okuyamba omulwadde wo oyo owa ssukaali okugeza nga kkaloti nnungi nnyo okuziteeka mu juyisi oyo naddala ng'omulwadde wa ssukaali y'agenda ommunywa n'obulwadde obulala oba n'oba tolina bulwadde bwe twogerako osobola okubeera ng'onywa juyisi oyo agenzeemu kkaloti wamu n'ekinzaali ekyo. Obeera ogenda kuyamba omubiri gwo okubeera nga gujja kubeera bulungi nnyo, ekyo nkibabuulira. Kati naawe omutamiivu ng'obadde onywa nnyo omwenge ng'olina omwami wo anywa nnyo omwenge, beera ng'okikozesa babeere nga bakukolera ka juyisi ako obeere ng'okanywako kajja kkuyamba bulungi nnyo mu mubiri gwo. Ekirala ggwe agenda okubeera nga okola juyisi oyo naddala ng'omanyi nti omukolera omuntu wo atawaanyizibwa obulwadde obwo obwa ssukaali oba ng'oyagala okubeera nga okuuma omubiri gwo nga mulungi, juyisi oyo toteekamu ssukaali, munywe nga temuli ssukaali w'ajja ossinga okukukolera obulungi ate ekyo mukimanyi bulungi mmwe abalina obulwadde bwa ssukaali, ssukaali babeera bamugoberako ddala. Ssukaali osigala ku oyo abeera mu ebyo by'oba okozeemu juyisi ali nakyo. Kati nga kkaloti zirina ssukaali owaazo, obutunda bulina ssukaali obwabwo kati n'olwekyo ggwe omulwadde wa ssukaali ekyo ggwe okimanyi bulungi, beera ng'onywa juyisi oyo nga temuli ssukaali. Ekyamazima juyisi oyo mulungi nnyo ow'ekinzaali, toteekamu kingi ekyo kikulu nnyo mukimanye, toteekamu kingi ggwe agenda okkikubira mu juyisi, teekamu butonotono. Juyisi oyo kituuka ekiseera nga tonywa kuwoomerwa kwokka wabula ng'onywa juyisi oyo ofunemu oba omunywe nga eddagala kuba kati ekinzaali ekyo ekiganda bw'obeera okikubidde mu juyisi awo kiba kigenda kukwanguyira okubeera ng'okinywera mu juyisi. Okuggyako n'ekintu ekirala, ekinzaali kino ekiganda kirungi nnyo mu kulongoosa olususu, ekyo nkibabuulira. Ebintu ebisinga nja bbibagamba, nja kukolayo vidiyo nga mbabuulira ekinzaali ekyo biki bye kiyamba ewamu. Leero njagala tutunuulire ka juyisi kano nkulage nti osobola okukubiramu ekinzaali ekyo naddala ggwe alina omuntu wo nga ssukaali amusumbuwa, ekirala nga olina omuntu wo anywa nnyo omwenge wamu naawe okubeera ng'oyamba omubiri gwo okubeera nga gujja kweyagala bulungi nnyo gufune ekyo ekituufu gwe kisaanidde okufuna. Beera nga oteeka ekinzaali ekiganda mu juyisi, teekamu kitonotono omukube obeere ng'onywako ka juyisi kagenda kukuyamba naawe ng'otawaanyizibwa amaaso, ng'olina ekifo ku maaso tolaba bulungi, juyisi oyo aba ajja kukuyamba bulungi nnyo. Beera ng'omutunuulira, teekamu kkaloti nga ziwerera ddala, kola obutunda nga bwa 2000, teekamu kkaloti nga nnya. Okitegeera ggwe agenda okkuba ebikopo ebibiri ebya juyisi oba tugiyite liita emu eya juyisi, kola kkaloti zo nga nnene nga kkaloti nnya, ofune n'obutunda nga mukaaga kuba jjukira batunda busatu lukumi abasinga, kati funa obutunda bu mukaaga, ofune n'akatangawuuzi nga katono, ofune ne tamiriki oba ekinzaali ekiganda ekyo era osaleesale nga bw'olabye obutonotono obeere ng'obuteekamu bukubire mu juyisi oyo. Ekyamazima ogenda kuba onywedde juyisi omulungi agenda okukuyamba, agenda okuyamba omuntu wo. Era nabagamba nti buli we ŋŋenda ewaka ewa mukadde wange mba nnina okumukolerayo ky'alina okunywa kye nnina ommulekera abeere ng'ayamba omubiri gwe okubeera nga tegunafuwa ku lw'ensonga nti alina obulwadde obwo obwa ssukaali naye tufuba nnyo okulaba ng'asobola okumalako omwaka n'akwata ogwokubiri n'ogwokusatu nga tafunye bulwadde bwonna bugenda mmusumbuwa. Ekyo nno kikulu nnyo okkirwanyisa. Omanye nti ojja kumalako omwaka nga togenzeeko mu ddwaliro, tomize mpeke yonna, okwate ogwokubiri n'ogwokusatu kijja kubeera ddala kikulu nnyo. Naye okukola ekintu ekyo oba okubeera nga weekuumira mu mbeera bw'etyo, obeera olina okutunuulira nnyo emiddo gino egyaffe, eddagala lino eryaffe, ebintuntu ng'ebyo bwe bityo bye bijja okukuyamba okubeera mu mbeera bw'etyo. Kati nga nze kennyini, ekyamazima kasookedde nga ntandika kutegeera sikubwanga ku mpiso, sirwalangako bulwadde buntwaza mu ddwaliro. Nsobola okumala emyaka egiwera etaano nga sifunye bulwadde newaba ssennyiga nga tankutteeko olw'ensonga nti ntunuulira nnyo ebintu bino ebyaffe. Buli we mulaba nga mbifumba sibiyiwa ebisinga mbiteeka awo ne mbeera nga nnywako mpola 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 ebyo eby'enjawulo. Kati juyisi ng'ono gwe nkubye mba nnina okunywako. Kati gye nkoma okubeera nga nkola eby'enjawulo nga bwe mbinywa, bwe mbikozesa, kiyamba omubiri gwange okubeera nga gufuna amaanyi agalwanyisa endwadde ezo ezandibadde zinnumba. Noolwekyo nammwe mutunuulire nnyo ebintu ebyo, temujja kulwalalwala. Mugenda kulwanyisa obuwuka obwo obutera okulwaza emibiri gyaffe. Bwe kityo bwe kiri. Kye kyokka kye mubulamu okumanya. Singa munaamanya engeri gy'olina okukuumamu omubiri gwo, engeri gy'olina okweyisaamu, kijja kukuyamba obutafuna ndwadde ezisinga obbasumbuwa. Mukitegeera? Noolwekyo mugezeeko okutunuulira ebintuntu ebyo bye ntera obbalaga mubeere nga mubikozesa tebiba na buzibu bwonna. Juyisi oyo bw'onaaba omunywako nga bw'okiteekamu mpolampola bw'omunywako, kigenda kuyamba omubiri gwo okubeera nga mulamu bulungi nnyo n'okugwongera amaanyi n'okujjanjaba ebyo eby'omunda. Mukitegeera? Kuba jjukira omuntu olina eby'omunda bingi ng'ensigo, omutima, akataago, kwe ggamba ebintu ebyo ebiri munda mu sisitiimu yo Katonda nga bwe yakukola. Noolwekyo buli w'onywa ku bintu ng'ebyo obeera oyamba ebyo ebisangibwa mu mubiri gwo okubeera ng'obijjanjaba. Bwe kityo bwe kiri. Ka mbawe WhatsApp nnamba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunnyonnyola. WhatsApp nnamba yange eri ziro musanvu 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 kinaana mu musanvu asatu mu nnya ziro emu y'eyo WhatsApp nnamba yange. Ngenda kuba nkolayo ka recording nga mbannyonnyola omuntu nga bw'olina okweyisa olunaku kikuyambe okubeera ng'okuuma omubiri gwo nga mulamu nga tofuna ndwadde buli kaseera. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Mubeere bulungi, mweraba.